Mu mawulire ge tulinawo, taata wa John Bosco Kibalama naye afudde olunaku olwaleero. Kati awo abaana ba John Bosco Kibalama basigadde mu matigga. Taata waabwe yawambibwa n'abuzibwawo, teri amanyi mayitire ge. Taata wa Bobi Wine omuto bw'atyo naye omukka aguweddemu, pressure zisuse n'asobola okuba nga akitajjukira. Abo bamu ku bakadde mu NUP era batwalibwa okuba nti bakadde ba banna nkyukakyuka. Bambi ono Bobi Wine okuva lunyuma mutabani w'ono okuvaawo John Bosco Kibalama mwaka gwa 2019, ono yali afuuse nga mutabani we era Bobi Wine yali afuuse mwana kakati. For example, if you can read, Kibalama John Bosco, abducted on 3rd of June 2019 from Kanyanya, Gayaza Road. Now, how do you trace for Kibalama? But we are fortunate that Kibalama was traced. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he's one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Kiboga, Wakiso and other places. Taata wa John Bosco Kibalama abadde mu nnaku emuyonka obutaaba, ate jjukira omugugu gw'abaana gwonna baali bagumusuulidde. Kale bya nnaku, bitalo nnyo nnyini. Terateekawo RIP ebyaddala. Mukama Katonda yayinza okuba ng'ataasa. Mbu mbu taata ayinza okuba yafudde bipuleesa nga ebintu bimuyinzeeko, teyaddamu kubeera kyekimu oluvannyuma lwa mutabani we John Bosco okubula 2019, era teyaddamu kubeera kyekimu. Ate maama kasita yafa ng'omugugu gulina kudda gy'ali, musajja wattu emyaka nga gikuliridde. Kale Mukama Katonda omwoyo aguwumuze mirembe. Wabula ne bano information balina ate esingako wano. Maama waabwe yali yakafa omwaka oguwedde, jjajjaabwe gwe badde beesigamyeko naye afudde. Kati abaana kye bayita ennaku ekuyonka butaaba. Obwo obulamu bw'ensi, tolina gye weesigama. Taata yabula, maama yafa, jjajja gy'obadde obeera naye afudde. Kati awo obulamu ne bweyongera okufunda, ensi n'efunda. Bannange, waliwo ebintu by'otunuulira mu nsi muno nogaa naye bannange, eh! Bassebo ne bannyabo, nange nvuddeyo olwaleero okwogera ku nsonga enkulu ezigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe Uganda. Ennaku z'omwezi 3 June omwaka 2019 baasooka okubuzaawo John Bosco Kibalama, era nga mwana wa Prime Minister Right Honorable Nabbanja. Yavaayo n'agamba nti Kibalama was traced and arrested, ali ku record, naye nga mpaka kati tetuddangamu omulabako. Kati tekyakomaawo, ate nga Kibalama yaleka famire y'abaana abato, muli abalenzi wamu n'omuwala. Era kati last year in November twali eri nga tugenda Isingiro nga tuli mu campaigns, ate netufuna amawulire, obanga netufunayo amawulire amabi nti maama w'abaana abo yafa, era twamuziika mu November last year. So saawa zino ne taata Kibalama, mwami Ibrahim, naye bambi yatuvuddeko ku maaso, saawa zino yafudde, era nga enfa ye tetunaba gitegeera, sinaba bitegeera enfa ye, naye twafunye amawulire nti naye yafudde. So kitalo nnyo, kitalo ddala. Oba oliawo abaana bano tetumanyi ki kyebayitamu. Emyaka yiyo gigenze, maama waabwe yafa, taata waabwe yabuzibwawo, mpaka kati tetumanyi wa gyali. Kati wuuyo jjajja waabwe obanga grandfather naye bambi bwatyo bwagenze. So they are left out, bali awo mbeera nga bwobalaba, that's how they are. Tetumanyi kiki kyebagenda okukula nga bayitamu. Embeera y'abapoliisi gye bayitamu, wuuno omukyala yagirimu aginnyonnyola, ekaabya bukaabya. Engoma ne tugenda mu busa. Mwenna abakyala n'abaami, kansubire nti muli bulungi. Kakati bannange, nsaba muntambulize vidiyo yange eno etuuke gyerina okulaga. Nsaba etuuke mu kitongole kya poliisi, mu bitongole ebyo ebikuuma ddembe. Baganda bange, nafunako omukisa okubeera mu poliisi, era poliisi eno manyi nnyo ebifaayo munda eyo. Natandikira Mijeera, twatandikira Mijeera okubeera mu poliisi. Abapoliisi abo bemulaba tebalina nyumba wakusula, tebalina toilet mwakugenda. Twabeeranga emijera nga teri toilet, twapamanga mu buveera ne tukasuka ku luguudo ku kolaasi, emipiira gy'emmotoka gye gyayoolanga bbi ku kolaasi. Bwoba tosobodde kufuna kaveera, ng'ogenda weyamba ku kukolaasi ng'emmotoka ziyola nga zitwala kazambi. Nezitujja emijeera nezitutwala eŋŋoma. Eŋŋoma naye tetwasangayo toyireeti, nga teriyo mayumba gakusulamu. Eŋŋoma ne tugenda mu busaka, twagendanga mu busaka gye tweyambiranga, gye twasalanga ebyayi, gye twasaliranga ebyayi mu busaka. Obusaka bwe bwajjula nga tetulina wakuteeka kigere, ne tusalawo okusimanga obunnya. Era nga bulaba munno ng'akutta akakumbi ng'omanyi ki kyagenda okukola. Ne zitujja eŋŋoma ne zitutwala ebbombo, okwo kwonna kuzunga, poliisi ezunga, transferi nga transfer, ne zitutwala ebbombo. Bifulata ebyo byemulabye ebyo baganda bange, ebyo ebyabapoliisi ebyo omusajja Amini byaleka azimbye. Omusajja yali apulaningira Uganda era yagala ensi ye. Namwe temuli toyireeti, gapayipo gonna gonna gatalagga dda, gavunda dda. Gapayipo apo twagasibangako obuveera, twagetolozangako obuveera, era nga bwekakutanda oguveera ne guyulika nga bbi ajja kuyiikira, ng'owa waggulu apamira wa wansi, muba muli awo mutudde ng'ekiveera kyabika nga bbi asaasana mu nyumba wonna. Eyo nannaku eri mu poliisi. Ne zitujja ebbombo, olwo tuzunga tugenze erugazi, n'erugazi nayo era nga bumanyi obungi bwa poliisi, nga teri mayumba gakusulamu. Uniport muyinza ogisulamu nga abantu bana, ate nga muli bafumbo bana, ne musharinga ka uniport ako nga bemukalaba abantu bana, nayo nga teri toyireeti. Ebikajjo bya sikoolo mwe twagendanga. Poliisi y'e Lugazi mpozi nga toyireti bazizimbye jjo, nga nayo teri toyireti. Twagendanga mu bikajjo bya sikoolo byonna ne tubijjuzaamu bbi. Poliisi y'e Lugazi, omuntu goyinza okuga nti alina kasente mu poliisi ba trafiki, ezo sente zesoloza emisana kuba mimotoka abo ekiro, abakola ekiro sente bazifuna kiro ku bino ebimotoka ebitambula ekiro, n'abantu abatambula ekiro bwe bafuŋŋana. Era ekyatuleetera okuva mu poliisi bwali bubbi, baganda bange, okitegeera, bwali bubbi. Kolo twabba atabbika, bano abasajja bavuga bitulere bibikulula naabo yalina sente mu ddoola, nitugenda tuzigwamu nituziyoola. Omusajja najja ku police station n'awaaba erugazi, ne babuuza bani abadde bakola ekiro ku patrol, abadde ba patrolling ekiro, ne bateeka mu kaduukulu emyezi 3. Mu myezi egyo 3, police, I mean, lipooti nejja nga batugobye mu poliisi, ne tuva mu poliisi. Ekyatujja mu poliisi bubbi. Bannange, poliisi bali bubi, poliisi eyina ennaku. Ate poliisi gw'omwavu tosinga musango, kubanga bakazi battu ne basajja battu bayala bakubuuza olinamu kaki tukuyambe. Bw'oba olinamu akasente ng'obayamba, ne wobeera nga gw'osinza omusango nga tolina ssente, bajja gukusingisa. Okitegeera muganda, kubanga oli mwavu, nabo banoonya kyakulya. Bino ebimotoka ebitambula ekyo bikululana bikakugeza ne weesumagiza. Abo abasajja abavuga ebimotoka ne bakoowa, ebyo ebidomola bye bateekamu ebyamafuta, ebyo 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 poliisi ebijjamu n'ebitwala n'ebitunda esobola okufuna ak'okulya. Banange, nkirinako obujulizi, si byambu, nkimanyi, kubanga nekyatugobya mu poliisi bwali bubbi. Poliisi esula bubi, poliisi erya bubi, poliisi erina wakupama, tebalina mazzi gakunywa. Kyembadde neerabidde emijeera. Emijeera tewalingayo tuzzi yadde oluzzi. Enkuba bwe yatonnyanga, mukoke yakulukutanga nga tuza n'amazzi ne tugateeka mu bidomola, ne tuteekamu ebisula ne bisengejja amazzi gali. Bannange, ennaku eri mu poliisi. Nze nsuubira obusungu obwo bwonna bwonna bwe bubakuya Bannayuganda. Bannange, poliisi mu abakyala n'abaami, obusungu bujje ku Bannayuganda. Bannayuganda si babonyabonya, Museveni yababonyabonya okubawa omusaala omutono. Ffe Bannayuganda tuwa omusolo, Bannayuganda bawa omusolo. Museveni sente za Bannayuganda azigulamu byakulwanyisa, kweremeza mu buyinza, kutta Bannayuganda batalina musango, nakumalira abantu mu makomera. Museveni, tukoye effuga bbi. Ojjudde famire, ojjudde famire yo gy'ojjuza mu maofiisi gonna. Bannanga abapoliisi, kubanga mmwe bemmanyi okusingira ddala endya n'ensula mbamanyi, kubanga poliisi nali ngibaddemu. Bannaye twegatte tuyimirire wamu tugobe nakyemalira. Obusungu mubujje ku Bannayuganda. Njagala vidiyo netuuke ku poliisi, ku bapoliisi abakyala n'abaami. Era nga bw'omanya nti no leero leero ogenda kukola wabweru kiro, awo ojja kumanya nti ojja kufuna omugaati, kubanga ogenda kufuna b'ofuŋŋana obaggyeko ssente, ogenda kufuna ebimotoka ebyo ebitambula obeemu ky'oggyeemu. Okitegeera ennaku eri mu poliisi. Baganda bange abapoliisi, mulekerawo okuba Bannayuganda n'okubambula engoye ku mubiri. Muve ku ludda lwa nakyemalira, mudde ku ludda lw'abantu abapoliisi. Ennaku ngimanyi eri mu poliisi, tebambuulira mbuulire, nali ngibaddemu, tebanyumiza bunyumiza. Banaye mutambuze vire netuuke ku bapoliisi abakyala n'abaami abakuba Bannayuganda. Kyeneebuza, temuli bazadde? Ate nga muli bazadde. Poliisi ezaala emisana n'ekiro, balina abaana, balina abaana. Abantu balinganga abalina ssente mu poliisi ba trafiki, kubanga basoloza ssente nyingi mu mamotoka ago. Era bwoba oyagala okwewola kati nga bano abala tali ba trafiki, ogenda kuba trafiki gwe weewolako akasente. Omwezi gugenda okutuuka, akasente ko konakonakona nga kaweddewo, onakawa wa trafiki yena konakona akatwale. Nekireetera poliisi okubeera ng'ebba. Temuli Bannayuganda abakyala n'abaami abapoliisi? Temuli Bannayuganda? Ki mwekwekerera? Mwogere amazima, mukole ekituufu.